vayo nakiriza omusango kina far reaching implications na dala gotaza lwansonga ndikati encha singaba nakuwayiriza omulala mukoti baja kuleta musango guli gwasoko kukiriza baganeda sebo ya gamba kensi nti yakoze boom abera convicted in fact yabera convicted kati umusajja tu gambia ina boom indala ugamba atitalina nga yakiriza nti ina boom ruli kali ndozo baba biliko ebyo kati ngate banaba kubatambuza mu chintu echa abantu bano bali sose kutegeera bintu nga ebikola chi nga ebitambula ne babanga bakola chi manye komera liruma sebo naliyo ndi manyi liruma ne nga tosobola kukiriza musango damutufu nawe ngo uchimanyi tebavukola atenga nawe dance no uchimanyi fena wali wano tuchimanyi nti byali bya bufuzi bya 12 mugumu ebyakwatisa abaana abo mu bikwe kwete ebyagenanga maso fena tuchimanyi bulungi nnyo so n'olwensonga eyo wetubanga tugenda mu politics saddako wa 2026 bano babadde bayina era okuteebwa kale ate ebibambulira bya 2026 nabyo bina bibatagetinze bijja kujja wano bajja kuyola era abapya kakati bano bo omulimu gwabwe gwali gwakuba kwata kutiisa bavubuka mu 2026 abali batami bagamba yes people power wa power kakati psychologically ekyo baki tutadde kakati bagenda kuchipya nenga mugenda kuchipya kati bana ata abana bumba yambe kubanga bayina ebiseera byomumaaso n'ekyo kye tusaba n'abakyali makomera mu bate obate bakkiriza misango wadde kuba mukimanyi tebalina musango nabo mu baluwa eyo baalijjiddemu in fact seeya ate bo balina kugira mu ya DPP ti ebintu bivuddeko abaana bagende baye buki butaala yego bwoliroda beiro olipotinga beiro ngenda mu kooti ne ku mande nabadde mu kooti wanda wadde mu kooti ku mande eno yenyini nyini nabadde mu kooti ne baluwa yabange kanso muyizi ne kanso kizestom katumba nga akikidde lukwago and company advocate kati ona balani nakubuze kibuzo kino yes, wasibwa ne segiri bano basibiddwa otegezeza embeera y'ekkomera lwaki bano bwe bateereddwa bayaniriziddwa ekibiina kyo nadala Olivia Rutaya ne waginga ne principal ne bamutwala ne kukyennyanja ndoza yade one love beach bwe bakutta ne segirinya babuuza bavuddeyo batera okusobola kumanya bavuddeyo batera tetwala aba statement bakulisaayo until after about 2 weeks baga baza kumanya bamwavuddeyo bano jasoli yalinya kapiki nadduka kavule ne bamumunywegera njawulo y'abasibe ye eriwo abasibe n'abasibe bano mwena tetulina enjawulo lwa nsonga twali babaka ba paliamenti bano baana aba bulijjo bawagizi babyabufuzi ngabbo ate abamanyiddwa ku kitebe bafuutu soja naye ekyenjawulo ekyaliwo ku ffe nti nze we baatuuta ne muganda wange segirinya nze nali mulwadde kyokimanyi bulungi ateebwa nga ndi mulwadde mu kkooti saasobola kutuuka banteeka ku zoom nga ndi mulwadde kati omulwadde alinya akabooda booda n'agenda ku kitebe bamwanirize bakube mu bbanga fireworks nedda tisoboka nali mulwadde kati ebbanga ate linaddirayo ku kitebe nga ensonga tekyali mugole nga biyiseeko ebiseera nga embeera eyo tekyaliwo era twatuuza press conference fena ku kitebe ne muganda wange segirinya ne twogera embeera gye twayitamu ng'oyo omukyala gwakoze ki bwagyogedde so nze ndowooza nti awo tewali embeera mbi oba biki naye ndowooza nti biseera byebyo bino birala allright mbaka Allan Sewanyana Makindye West NUP munamakindye West kankole ensimbi zino zije anakubuli omutesa gonna zako nenga kona bo mbara ko mnyago mtunuze mu kamera producer bamanyenti atuse nkwaniriza amina katukomeo.